Ogiraba gyempita diversified portfolio. Naye kati eno ey'olwaleero tugiyise Rambo in the Jungle ya Muhammad Ali ono Mohamed Kachika Mr. Cashflow naye ng'agezaako okwejjukiza fight ya Muhammad Ali 1974 Rambo in the Jungle in the Congo Basin. Muhammad Ali we yakubira George Foreman. Kati okiraba tuli mu kukuba bwavu bikonde ebya tonziriranga. Tuli mu kukuba bwavu bikonde tonziriranga. Kati ebintu bino byembalaga so sigamba nti mukole mugende mu bulimi. Mbalaga bulazi omuntu bw'ayinza okuyiiya mukola ssente. Kati gwe teebereza kino kibira. Emiti ogiraba bwe gyewanika gyonna. Naye tuyolamu ssente za silage. Ero twaka kati bagenda kujja twaka ezi 3. Eyokuna bw'eneeba naye evuddewo ng'evaawo. Awo wonna oba oyingiza ki? Cash. Kati emiti giigino bwe mbagamba nti bwe nnaamaliza paddock eno nga ntandika eno mugiraba ngenda okuzzaako. Ng'otambula bw'otyo. Ekigendererwa kyayi kyakubalaga nti osobola okukola ssente. Mu mulimu gwonna gw'olimu kasita obeera ng'olina okuguyiiya. Ne bw'oba wa saaluuni, ne bw'oba makanika, ne bw'oba okola mu ofiisi, banga oli muyiiya nnyo. Kati gino emiti bwe givaawo tujja kuzzaako belt wano katono, naye olaba eri bisagazi. Neri tuzaayo bisagazi. Kuba ebisagazi tubizudde okukola emmere y'ente. Nti eyingiza nnyo wano okusinga okulindira emiti gya myaka 5-6. Kandabe bano kye baliko.